Yes, tuli ku The Truth Gossip wano we tuli ndine omukulu Kafero Toby nze muyita Toby. Abasinga mu muyita T Amali. Omugogwa Musa. Nomti gwa White Stomach Premium White Detergent Tafon Stains Gentle Fabrics. Ndi muzukuru wa Benz Maybach, ndi muzukuru wa Benz Brabus, ndi muzukuru wa Benz Formatic, ndi muzukuru wa Benz Mercedes, ndi muzukuru wa Benz Actros, Grand Xperia Motors, ndi muzukuru wa Benz G-Wagon 63, E200 Compressor, C170, C190, C180. Zikuru na kule watulaga Benz. Wamala na yo esawa 12 tetwada mujira. Atika ngugambe chingambo chimu. Oline bwaba benze ya jinja zikabwazisi. Okutuka kuleve kwazi ka milioni olunano zi ozungiremu. Obo ina levo kwa ozunga. Nenga wazunga. Omupo kukirizo okulinya mu cross country ulinya n'ojikoleza. N'ojivuga nga tali imu. Biabili nga watu waga mu sente za hamu za Museveni. Ero of course za Museveni. Waya afuge kwa. Uweziba ulida. Alaka hamu sente sizize. Neoli watu kilo kwesi gisa sente ze. Na kuhubu kati milioni. Ero wako ne watu usemu bulamu. Chitufu. Kato wa benzi yange, oba ya nyoko, kastami na wachikora chi, wajinda ba mkwenera umu, ulo kula wangu yuchisembe, daga vaho, ala muevuga. Mwenye kusembe, dipono kwa mtu ala muevuga. Tochi susa, tochi susa. Omwa katuguma lako, bintu pinje vibade omwa kabuno, njaka la tusokere, dala kusaidio, ova mubizonto ate tukulabo zeyo wetonze, mubizonto, ate bizonto vya ukana. Njala tusoke tutandikira uti amani. Bizonto bitwogera ko bantu bakulu. Ngerabo nabonna bali miaka asatu nokweyongera mpozi ngo jeko. Kati abantu nga ko decision for real. Wali watajiweza. Oli saba kachi mwana muto. Ebya bigalo oli mwana muto saba kachi. Okay. Tanaweza na miaka ngabili mu. Ali miaka ngabili mu mukaga. Okay. Abala bona bantu bakulu. So bazonto decision yabo yokuwa ukana sinza ganti yali influence ya Dr. T. Kubanga febabili noli yanga zonda federal singa mwo buto. Okay. Hati nzo muto nyinza ntio kulete hapa kuru kwa ukana. Hati mwuzi wa ukana ato uwe mazo kwetu. Hati mwunange mwaye soro furu mebi yo yanga kamiyu kwa kabuzi. Ere ndepili yemeni ni te. Yemeni da kamiyu. Eh, atro za kanti mwaye furu mebi yo yata ya kamiyu kwa nekabula. Waliwa coincidences zimbulamu. Omuntu yali akusanze konga bula kusanga kusanga musati ye. Nga bula kugwa. Naloza tu. Naloza tu ene sati ye. Kitofu. Ii, yubiberawo mu bulamu. Okay. So, kyetu kiri ku Dr. T bali bantu bakulu basalawo era bonna bakola tukwatagana era deals bwe bagulawo deals tugenda zikwatagana olwo twe kubanga ekintu ekisinga okubeerawo nga mwawukanye kiraga nti temukwatagana y'oli kusaba ennamba y'omuntu. N'otagimuwa. Banange abantu bakodowalira amana mba eracho vola banti omuyimbi bwachusa management yabisele bisinga batawana oya nti ababadde bamumanyi otaliwo hawo yona musobola laba ero ni walwanza kungubira simu ngayagala kidomole nenjimu kidomole anzo kanjala namba dogo lati naji so kati bwe side zo mbyo kwatagana nazo sina buzibu nabo kubanga bonna nabetonda bachali wamu eranze enkolagana nabo ebyo kwabukana kwa byabwe. Tebikwatako. Kati tukulinde tukulabe eti amalenga weekend ozanyiddeko mu bano weekend dako ozanyiddeko mu bano. Tebacha asobola kunzisayo. Nange si asobola kola ki? Aho twava aho ne tutamula ne tweyongerayo buli omu n'azibe dibulie. Sinza kola nga bya Ronaldo kudda maniyo. kati tacha agasa, tacha fitinga. Na kwa da teba teba yobu golu, ngateke dao kuchinyana ye. Katikuwa yemito ya bikola. Sisi kola, tukola, buli umu akola jali, akola emili moje. Ateba soguro kwe imili zao. Babado umu akatumulamba kumpi, nga siri yu. Yes, true. Tikisa ba soguro kube ilao. Sinze vizonto, era neba Dr. T bansanga au neba zonto, bali ukubanga, ezo ideas ya tukola za Radio Simba. Era buli muntu ali kola ku Radio Simba so kola ebintu and they are doing perfect because they are my bosses. So I'm not bothered about their split up. Je bali bakola nanga I'm doing my own things. So inacho yogere no gamba buli muntu akola ku Simba so kola ebintu ebyo. Should the credit mwena mwena abali bakoze ku Simba tujiwe omulangira ndawus tusoka ntujiwa Radio Simba nga brand nga brand. Ok.
Okay. Choka ne tujiwa abantu abenja ulo. Nga talent. Nga talent. Walo talent ni brand. Nda usi asingo kola a sporting a talent. Okay. Asoku manyati guosobolo kola chino. Ne walo waba saji anga mkulu senkubuge kati ya vayo. Walo jeje semanda. Jeje semanda ya yugirango mzei. Yeah. Musai mvubuka. Mvubuka. Jeje tani naweza na miaka. Nane esebo. Ula yugirizo kweza mzei. So tujua Alex mkulu. Okay. Abasajja abazimba abasajja abazimba Radio Simba. So fena tujja mitambula mu branding eyo nti waliwo Mani waliwo Ferguson. Okay. Waliwo Arsenal Wenger. Bantu banji abayise mu mukono gwa Arsenal Wenger. Chokate ko brand ino nge challenge. Eh choka Arsenal Wenger oyo tumwata chinga nyo ku Arsenal ne ali mulire yali yo ba mu FC Porto ba mulire. Yasanga bidduka fwe bingi nabanga abizimba zimba na abileta. So waliwo branding waliwo ne personality waliwo master akuwa direction mu bulamu nti bolaba amoti bolaba bakerekere bolaba bopeto kidomole bolaba omulangira ndawusi bolaba bantu bonabavudde ku Radio Simba bolaba nga bantu banja ulu media yaje bakolamu ebintu byabo. Okay, nga tuvudde ku gundi ku bizonto gwe omwaka guno gukutamulidera dala like katukutwala nyino ku side ya politics okuba wano nakulaba kugundi kukaluluke kayunga nolyo okugamba monombo no arresting NPC yo yaba omudde muyobufuzi mulimo okufa mu 7 ya kyasinze obutemu muyobufuzi yatabesi ni bobo ani ba musi abati ba musi ba atakati ayinzo mu 7 yakuzza ko mukono akubalumu atati omusoto osaja china omusoto sokute bamwe bitundu buli kimune kyagala kigende naye amazima bo gutemi naye busoro okuluma omuntu mutachikeze ezili yao tega na babwe na kyaso okuluma omuntu politically banabya bufuzi baberanga kiyenje ekiyenje obwongo bwacho tebuli mutwe ya true ero so kijja ko omuntu ni kimala witches ngachiyawo kimata kubange mukisa muno okulia naye kati atofe wakusara kwa mtu ofirawo naye kiyenje ekyo kiberawo nga kizigira kitsambagala bwekiti. So mu 7 time ye erituuka negenda nze nalimpakanya mu 7 paka lwe neddam nenga kati banna nze mpakanya nga nange nali nebuuza wali wakanya atinga wasomera ku basale ya wali olujanja lwa bavubuka baloza batutegera nnyo naye yali musumba wange bamuta musumba Sara yabuuza kitawo mu bulamu yakolaki kulikota mbulire mbulambu okunenya agenda okubala abalamu ku mzee emyaka gyemala munsi nga sina kintu kiri tangibwa kiyalekawo nenva ku lulo buli omu abaako byakola ebirala bimulema nnyoko gw'oba osuubiriranga mu buli kimu ate naye bwe mbeera abaana bataano asinga obugagga gw'ayagala muntu omwavu yakyawa gavumenti omuntu omwavu Bobi Wine ne bwajja okutuuka tugeze Bobi Wine alidde 2026 we tutuukira 2028 ng'ate baagala mulala kituufu olaba atamaze okufuna opposition eri era nze kyobola batekiŋŋaana kukola kyenjagadde ku social media kubanga ogundi agenda kuwogera inisita erina mukwano gwayo wankalakkalira enseeringa abantu balinga nswereegwa ku mukalo n'omubisi ono bwakalanga erumba omubisi ani taata omumbo gw'obusa osaga n'enseeno Tia amari, tuwefugi. Agati nze, Museveni sina nze siruanza government. Nelo kudono ya kuhisi. Omanyi Museveni alinga wala wa AC Milan. Barcelona. Barcelona atukuwa mpira. Nga wachi alino. Messi. Baina Messi, Xavi, Iniesta, Pedro, mama nyabo. Nga wakukubakamu, neba umula. Na iyo alwale, nenya majijikuwa. Mirani kusani siro ngechai na bisido fubikaka ngechai na bachevu chenka inaba katuse inaba enzaje inaba kalaze inaguno kusaja manigo na kuza kusitam mama nyabo mirani ngeja ku defending kuteme ina neste ina maridini ina dida mugoro ina chiroti wali ku bench ina kafu erese Ronaldo omukuru erese Beckham erese Ronaldinho o negati mirani bajikuba nita kwa sana sebisera ya Museveni wili kwa gali gena tewali mtu munsi wa lobele walobe kitufu tali labuli obatu kabu tali yo na ka kitufu nebo babugagga te bwa lobele mwa bwavu te bwa lobele kati ze mbali nyala nyo ku kutegera kucha tumala ko mwaka mwaka kugenze kati tubuza ina ku ndo za satu nya mpaka kugweko omwaka tukumanyide nyo mu comedy na dala stand up comedy hiyo obado ja no somesa tulumne tukulaba ne kalera kugundi kuseti omwaka kukuyisiza gutya omwaka gumbisiza bulungi
mwena fakita tokola in fact mu covid mwenko bidde jackpot e tyeja kuboti jo wakuba anti kati we wagendera wa mama state omanyi mubulamu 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 ne bakugoba ku eri tv ne bakuweno tv tebanfanga tebango bano telefine yafu era ne baluwa nze najiwandi e musamwa samane kusimba navayo ne nsibula bulungi e oh tegandi bagenda kati kankubulire obulamu buzibu waliwo abaka aba covid ne kimanye gwe lwono n'omulambo emulago mu ggwanika waba wano n'abaana nga baba muzaalidde kituufu olwoba waafa waakolaki omwafu yakaba covid naye omuntu akyukakyuka ensi ekyukakyuka etambula nze ndi musajja mulokole nkeera kusaba kyokka tunava Masaka ne tutuula sikeera kwasaamira nze sajja kukibuga kusinika binnyo nawe oliwe Masaka mwe bakenzo tumutegeera bulungi Ne tu vas couper hit, les gars, chose n'est pas face sinon. Vamos se lecar un peu. C'est ça la musique. Les gars, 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 les